ayogera ku statement President Museveni gye yakoze. Statement President Museveni gye yakoze wadde ogiraba. Mukwogera kwe. Abategera deep politics. Yabadde baga nti niwe munaagendayo. Mu kooti mu mateeka. Nyamwetoolooli teri muki? Teri gezi lyonna. Mulamu guli wano wendi wano. Nti byonna ebitambula olwaleero wakati wa mukwano gwaffe General Muhoozi na Bikigosi lwalwa discussion ebikola. Just one person. Kati lwe muddira obuvunaanyizibwa ne bumulekera omuntu omu ne byagenda okukola ebisobye mu byeteekereteekere enkola y'amateeka nga pulezidenti w'eggwanga amaze okuvaayo ye mwennyini n'etteeka n'alimenya kubanga etteeka ligamba omusango oguli mu kkooti tebagwogerako. Kati pulezidenti bw'aba yakoze sipiiki ey'enkana bw'etyo ng'osuubira abalamuzi bali ku kikati yabaleseewa. Tugenda gigulawo. Nina okuba ku ssaazi ow'eggumba memba palamenti wa East. Tebogerwako bwasitukana gangenda kubanduka gwe toyina mikono. Mwami Museveni mu poliisi ya wangulu. Sijja kulya musaayi gwa bannayuganda. Ekyatutwala mu struggle kubeera ne Kyagulanyi kufiirira nsi yaffe. Gamba tojja kutuma muntu kuzikugirayo. Sijja kutuma muntu kuzinzigirayo. Atona byabakama yategese kano. Yagenze muri kodi y'ensi yonna. Ekitusibye mu nnaku bwe butakkiriza mututiitira mu omuntu wonna ayogera amazima bajja kutta. Baffe batutte naffe tufiirire ensi yaffe. Bantu batonda mbalamusizaako nze omulanzi Senkubuge Jafari. Bantu batonda nziza okubategeezako ku nsonga eno emikutu mingi nnyo egigguddwawo ku TikTok nga beeyita amannya gange baguddewo emikutu mingi nga bagiggulawo mu mannya gange basala bu vidiyo ne babuteekayo ne batandika abafere okubabbirako ssente. Bantu batonda sirinze ku TikTok, siri ku Facebook, siri ku Twitter. Emikutu kw'osobola okunsanga guli gumu gwa YouTube era onsanga wano ku Emboozi mu Yuggi oba n'osiŋŋaana ku Kasuku live. Abo bonna ababakubira nga beerimbise mu mannya gange bonna bafere. Ennamba ezange ziri mu mannya gange era ennamba ezange ez'essimu ziri mu mannya ga Senkubuge Jafari. Essimu yonna etaleese Jafari Senkubuge togisindikako ssente zo abo bafere. Ennamba y'essimu eyange eri 0783 98 88 13. Tweyanzizza nnyo Geoffrey Mayanja yenze webale kutulaba yonna gyosinzira okutulaba olwaleero. Bingi bitambula mu ggwanga wetogerera essaawa zino. Nsembi okumanya amawulire agabadde ku International Criminal Court nga yewalindiddwa okuleetebwa abadde sipiika wa Parliament omukyala Anita Among AAA ku misango gy'obuli bw'enguzi kubulankanya ensimbi z'omwomuso n'ebirala bitulinze okumusomera kubanga olunaku olwajjo omuwabi wa gavumenti n'abalala bali mu musango gwe mu nteekateeka batikuba basabye okusinziira ku mawulire agavuddeyo basabye babeko ne bye bakyusamu n'okutereeza kwe kulaba nga bapushinze olunaku olwaleero ninga yadde wakulabikako olunaku olwajjo kaka tulindidde olunaku olwaleero kubanga abalooya be okuli Asumani basaalirwa ssebo y'omu ku balooya ba Anita Among ne wetwogerera essaawa zino bakyali mu kkooti balindiridde okulaba nga ensonga zonna bazibeera mu butereevu kyokka ate Chris Obole bo baleeteddwa naye babazizaayo mu kkomera kumera eruzira n'ebirala bingi bitugenda okutunula olunaku olwaleero naye sooka obuuze ku batulaba ssebo. Abatulaba assalamu alaikum warahmatullah muri mutya tusuubire gye muli bulungi. Waliwo omwana yambuuza n'agamba nti haki ya sheeki kati nti olina haki mmeka? Yabadde muwala mulenzi. Yabadde mukyala nti akanyiriro kasusse ennaku zino. Mugaye sirinayo n'emu. Ama sirinayo n'emu. Andikiraawo. Ebigenda mu maaso biraba. Ndabyeko abaana abamu nga bemulugunya abantu abamu nga bagamba nti Anita Among baba nga badde bamunoonyerezaako nga bamusibidde waka. Lwaki ab'NUP abasibwa ku lw'ebyobufuzi n'okuli Lord Mayor Erias Lukwago lwaki ate bakolako kunoonyereza nga ate bo bali mu makomera ate Anita Among yo okunoonyereza bakumukolako nga ali waka. Ng'omwana wo mubonereza ng'omwana wa neighbor. Omwana wo nga Bienva ewuwo mu ddiiro ne wa neighbor nga amenya ekikomera na Bienva ewuwo kubona osinga kubonerezaani. So bukisinziira buzito bwa musango. Muyina ekintu kye muyina okumanya bano bonna ababiri Anita Among n'abaana ba NUP
babavunaana byabufuzi wabula ebyobufuzi byabwe byawukana ono Anita Amongo bamuvunaana omusango ogwekwegeza mbakamabe kuba kiri okwegeza mu bakamabe oba bamuvunaana kukozesa bumisimbi ya miwa musolo neva bakozesa sente z'omuwa musolo bamanyi bamanya n'ogamba kukwata mu Uganda waliwo asigalawo wano nagandi kati tukwate ababbi olwo n'abawumula gavumenti nga bawumulidde mu bubbi abantu bali Karamoja eyo basula mu busiisira bali bamaze obumenya ne baddamu ne babuzawo nga amabaati mugabbye sajja bagenda ne bagamba amabaati enkya gakola ki enkya gajja gavumenti negayisa abantu ndoza 6-7 ne bagabba abaali bamenye obuyumba bwabwe ne baddamu ne baleeta essubi ne basimba buto kati bagamba nti ogenda kukwata babbi eno gavumenti yonna ogenda gimalawo temulimu munaddiini n'omu mweno gavumenti bonna bayaaye kakati nagamba eno political threat eyona omukyala era kasitaba n'amanya nti akyasobola kumuvinga kuzanya second step ebyobufuzi bajja muta toga bagenda musiba biki kyomanyi kyolina okumanya ku President Museveni omuntu bw'amusiba lwa political threat waliwo batuuka mu maaso ne batuuka kukukkaanya naddala omuntu nga ali mu kitinga ekya Anita Amongo nti baali basibyeko wano ku Professor Gilbert Bukenya ne bamutwala eruzira ku lwa sente z'omuwi w'omusolo bagamba nti ekibonerezo kye yakisavinga ne kiggwa oba yateebwa mu nteebwa ey'ebyobufuzi ey'okukkaanya kakati bano bannabyabufuzi ensangi zino bagamba gundi omusango guzebwe guti gwa byabufuzi tugende mu kooti mugikola kikulu nnyo olwa kuba nti esigeddamu zirina okusigana nga liyimiridde naye ate ebyobufuzi babikwata nga byabufuzi bw'omanya nti ono banvunaana naye banvunaana ekiri wansi kya byabufuzi kakkana era okikwate mu mbeera ng'eri politiko okitegedde nti nabadde nyina mukwano gwange era oyagwe nadde njogera naye awolereza abaana ba NUP ankubirako ku simu ayogera ku statement President Museveni gye yakoze statement President Museveni gye yakoze wadde ogiraba mu kwogera kwe abategera deep politics yabadde baga nti eri niwe munaagendayo mu kooti mu mateeka nyamwetoolooli teri muki teri gezi mulamu guli wano wendi wano oba ntegedde bulungi era statement ye walabye nga bannamateeka yadde bagikubye naye nga bo badde bategedde bulungi kikyakola ki nti agamba nti ekikulu abaagala abaana abasiibwa ku lw'ebyobufuzi bateebwe bajje bateese naye naye ate Kyagulanyi yagamba nti ebbanga lyonna tewali kuteesa na Mwami Museveni olw'ensonga tewali omuntu bwe mutulamu timuteese buli sayidi zombi buli emu erina okubako nekyefunamu nti kaakati bo baagala abasibe bateebwe bo kyaba bafunamu ne bo bagamba Kyagulanyi President Robert Kyagulanyi Ssentamu wa NUP agamba nti ffe tetulina kyakuwa Mwami Museveni njagala otegeere mayanja n'abatulaba eno statement ebeere kiriya amawanga ga Africa galina okumanya nti okuteesa n'omuntu tekitegeeza kuwangulwa okuteesa n'omuntu tekitegeeza bunafu ontegedde nti wabaddewo ekyokulabirako ennaku zino ekibadde kyebyobufuzi nga kisobola okubuna wonna n'abantu okukikozesa nti America badde balwanagana ne Iran naye bagenda okuteeseganya nga abateeseganya bali eri bateesa naye nga ne mundu mu field ekyakola ki ekyavuga ontegedde ekyo tekitegeeza nti bano bateeseganyeza ne bano nti side emu yabadde gweseza ebyokulwanyisa muteesa olwa interest n'ebiruubirirwa kuba nalabyeko awo olunaku lwajjo nalabye akatambi mu Irani ajjukira wali okukungubagira Ayatullah naye nalabye nti Abayirani balaze obusungu ekipande kya gundi kya Trump President Trump obusungu obuyitirivu so nga ate babadde bakava mu kuteesa era ogenda okulaba nti bannansi bagamba tulina okuwoolera
onkitegedde newankubadde bateesezza yadde okuteesa weekuli naye ate bano abali mu gavumenti olwaleero bayinza obutatunuulira nnyo kya ayatula kubaffe mu busiraamu tetunuulira nnyo kya mufu okufa kujja Allah n'akuleeta naye kugwawo mangu muffe okitegeera yasonga lwaki nti fewaffe olaba tetwabya na nnyembe engambye waffe mu famire omuntu kasitoofa ebyo kwolwo lwennyini ku 8 abantu bagenda kukola mirimu biba biwedde ku 8 nga abantu bagenda bakola emirimu nze nakugamba taata wange twamuzika essaawa 4 ez'okumakya okitegedde zagenda okubeera 8 nga tewali mwana aliwo n'ogu nga bawala bazeeyo mu bufumbo n'abalenzi tuzzeeyo okukola kakati nti amawanga ga Africa gakyalina obuzibu obuzibu obw'okulongoosa table eya discussion buli muntu okola nti bwagenda ku mmeeza kuli ajjako ekimutwala muki ekimutwala mu maaso nti enjawulo eriwo mu mawanga ga Africa oba naddala wano mu Uganda nti okuteesa ng'oteeseganyiza tugeze ne President Museveni abantu basuubira nti kwogenza okuteesa ne President Museveni ogenda kuvayo na ssente ogenda kuvayo na motoka ogenda kuvayo na bufoofofo obwo okitegedde kati okuteesa kubeera kufu okuteesa okw'amawanga agaguse muba ne point ya ddona ali ku ludda luvuganya gavumenti naawe oli mu gavumenti naye mwenna mu makati wano ekibeera kibagatta yensi gye bayita Uganda n'ebiruubirirwa byayo Sheyi waliwo enteeseganya ezirabiddwako wano Honorable Norbert Mao president wa DP yavaayo naga twatese ne Mwami Museveni ezo nkugambye ezo zibadde za byakulya do you have a mandate gye muguziza Bannayuganda ne bagikkaanyako era ne bakutuma Bannayuganda tugenda kuteesa ne Mwami Museveni bano bebadde nkuwa aba Iran baleeta ensonga 14 ensonga 14 ne batandika okuziwanya ezasooka kubeera 16 ne bajja nga bakka 2 ne bazikola ki ne bazijjako ne baleeta 14 musanvu z'Abamerika musanvu z'abaki z'Abayirani ba senior citizen ne batula ne bazidiscussingako emu kuki matematema emu kwemu naye ate n'ekisinga okwewuunyisa nga ne mu 14 okufa kwa Ayatollah tekuliimu because yali amaze okukola ki yali amaze okuvaawo oba ntegedde nga mu 14 n'abawambe ab'esayidi zombi kubanga mbeera mu lutalo buli sayidi ewamba nga teboogeddwa nako kubanga bakimanyi nti ekyo kisoboka ategedde ekyo teri atayagala muntu we ekyo kisoboka naye ensonga zibadde bateesaako zeze ensonga ezigenda okumuvingisa amawanga gombi emyaka 10 nga kino ekibaddewo olwali tekizzeemu kola ki tekizzeemu kubeera oba ntegedde bulungi kakati ne mu byofuzi bya wano mu Uganda gavumenti erina okulongoosa emmeeza kweyitira bano opposition okujja okuteeseganya nti emmeeza nga ntukuvu yono Kyagulanyi kyakugamba nti emmeeza kwejja kwetugenda okuteeseza ntukuvu oba ntegedde bulungi mu emmeeza buli webeera entukuvu buli muntu aleeta ekiruubirirwa kye n'akikuba ku mmeeza ate abawagizi bwe ne basigala nga bali successful nga baga nti alhamdulillah kagenzi katonda ekikola ki ekivaayo wano mu Uganda tekibangawo kyekizibu kye tulina tetunaba kubeerako na discussion ebeera wakati wa kuwanyisiganya buyinza oba wakati wa politician ensonga ne zivaayo bannansi ne bazigula tekibangawo kati tulina okuteekawo embeera eyesuula eki eyesuula empya nti walaba Moi bannansi bwe balaba nga akuze ne balaba nga obuyinza abulemedde balina kye baleeta nga kitunuulira nsi yaabwe nga buli muntu woleeta ekintu oga nti ekigwo otunuulidde Moi ng'omuntu ate Moi enkyavaawo naye eggwanga lino lisigaddewa ontegedde kati batunuulira ng'eggwanga lino ng'olaba nti abali mu gavumenti oyinza oba batunuulira ng'eggwanga kati abatambula nalina akakaki akawawaatiro atambula nako gemampa gano g'olaba okitegeera nti byonna ebitambula olwaleero wakati wa mukwano gwaffe General Muhoozi na bikigosi lwaliwo discussion ebikola just one person kati buli muddira obuvunaanyizibwa ne bumulekera omuntu omu ne byagenda okukola ebisobye mu byeteekereteekere oba ntegedde so kati okuteeseganya ku saidi ya Kano Besigye ku saidi ya Ssaalongo Lukwago ku saidi y'abasibe ba NUP bonna tubatwala nti bali mu ango ya byabufuzi bwe mba mutaddewo enkola because enkola y'amateeka nga president w'eggwanga amaze okuvaayo ye mwennyini netteeka n'alimenya
kubanga etteeka ligamba omusango oguli mu kkooti tebagwogerako. Yes. Kati pulezidenti bw'aba yakoze speech eyenkana bw'etyo ng'osuubira abalamuzi bali ku kikati yabaleseewa. Era nze nabadde sizaayo na muntu wange mu kkooti. Eyo ebeera nagisifu. Pulezidenti amaze okuwa assurance newe munaatambula ne mukola mutya tetujja kubawa ki basibe tetujja kubawa bail. Okitegedde kati enkyana wali n'owuzuumya omutwe ntuzaayo musibe waffe mu kkooti oliko ekizibu. Bakole ki? Second option either ya bunafu oba ya ng'embeera eno mubiro gitwalidde. Okitegedde nti omukulembeze amaze okulaga nti enkola ey'amateeka yo mugirowoozeeko nakaki katono kuba endi mu ngalo zange. Omukulembeze nga pulezidenti speech ye yandibadde egamba nti banneegayiridde nnyo okuta abantu bano Besigye, Lukwago n'abasibe ba NUP. Naye nga nze pulezidenti mbagamba nti ensonga ezo ziri mu ki? Ziri mu kkooti, kkooti keekola omuki? Omulimu gwayo. Wabadde ovaako ki? Okitegedde? Naye yabalagidde ddala nti ne gye mugenda mu kkooti. Nze nkolaga nti singa nabadde looya nabadde nkeera musango guwaayo. Kati owooza biki? Owooza biki? Ono akuleze nti ye mulamuzi ye byonna. Lwe munaakeera ku makya ne mubako ekiwandiiko kimuyisa nga mwetaaga discussion, kkooti zijja kuddamu amagezi. Era walaba nti bano abasibe ba NUP abakkiriza emisango basaanya. Walaba nti bwe bakkaanya ne gavumenti. Omulamuzi enkeera n'ayambala ekijoowo kye nga amagezi gazze. Daga nti mbatadde. Yeefuna nti yakoze tumbaavu. Wakola biki? Oba kiraba. Abantu abamu babuzaabuziddwa okusinziira ebintu nga bwe bitambula mu ggwanga. Kubanga bwe tulaba nti nno tulinza okulowooza nti abantu abakwatiddwa ku ebyobufuzi basibiddwa gavumenti. Naye ate waliwo n'abantu be tulaba nga bakwatiddwa CDF olw'ensonga ze ng'omuntu kubanga bwe yagamba nti Lukwago ngenda kukunona era n'amunona. Of course era n'Anita Among era kyekimu kati abantu beebuuza abantu bano gavumenti ye basiba oba General Muhoozi okuli Anita Among n'abalabagwa mu kiti kye. Ne bwe yandibadde CDF ne bwe yandibadde ani nga judiciary yo tennaba kulwala tewandibaddewo kyamaanyi. Oba ntegedde? Judiciary endwadde. Yes, ne CDF bino abikola akimanyi bulungi. Teriyo mulamuzi mu Uganda yadde n'ogu asobola kusaza mu kiragiro kya CDF oba kituufu oba si kituufu. Ontegedde? Kati duli abadde abikola. Naye kasita ategedde nti kati judiciary yonna tugirina ndwadde eri political. Nalaba Honorable Ssegonda nga nnyonnyola ngamba bwe bakwata Lukwago batambula abaswa poliisi nateeti babuuza bannange omukulu ali eno tuze kugulawo omusango okukwatibwakwe nga nti mugende ne batuukayo ga nti bannaye poliisi nateeti tusindise wano okulaba tunoonya musajja kugulawo omusango ti bonna ne babwesamba nga tirayingiza fayiro. Okitegeera? Gw'ogiyinzikiriza ogenda kuwandiika kale gwe osiwe nateete essaawa wali owandiika ki? Walaba nti akasirikira akaliwo ennaku ezo nga bagadde NTV. Walaba nakuwa story ya boss wa UCC. Mukulu Nyombitemu. Ne wayitawo akaseera katono nnyo Nankabirwa n'ajja n'akola statement. Naye nga bw'atunuuliranga Nankabirwa nga ali ku media center ne figure ye omanyi tulina kye tuta body language. Abantu balina kye batamanyi. Body language ekola kinene nnyo okutegeeza ky'otegeeza okusinga ky'ogenda okufulumya. Walaba bode y'omukyala nga si yo Nankabirwa emyaka 2 agayise nga wallahi fal haqqan kuba mumanyi mukyala munaddiini oyo. Naye wallahi kwolu nga akimanyi bulungi nti byayogera byafumbiddwa a part of ku defendinga CDF n'ekifaananyi kye. Oba kitegedde? Walabye akatambi omukulu akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamu Simon Byabakama ku weekend yasabidde Lubagaawo wakalabye akatambi. Ssaabasumba n'amugamba ssebo engeri ebintu gye bitambulamu mu kulondako abantu bagamba si bamativu n'engeri ti abantu gwe balonda ate si yalangirirwa era n'amuyita nga jangu nnyonnyole abantu ne bamuŋolera katuuti. Kati nze ondaba wano emmere bwe batekuwoomedde agikuwadde naye yagifumbya ni govunaana omufumbi. Kati ono Byabakama bwe tuba ku mukolo mugabuzi
tofanga nagundi baba bayita bani abo babira ku serving table ba waiter na ba waitress abo tomenyeka nabo kati oyo waiter na siyomba ne waiter ngemere tewoomye byabakama ne bwabya kamabe n'enfuna gye yafunamu omulimu gwe mwagala akole ki mwagala akole ki oba negendeeza okuva mu kalukano yo nali naye wala n'omwogerako oyo because tayina still nothing ye ng'omuntu kubigenda mu maaso n'ebiru ali nothing kakati bwe muddako nemuga nti byabakama akalulu entegeka gyakategeka mmwe gye mutamanyi enfuna gyafunamu omulimu ne bakomishona bakola nabo emirimu temumanye nzija gye bajja mu bifo ebyo ku mwenna abagamba nti yatesitesa akalulu akatalina bugundi ani amuyinako obuyinza kati amuyinako obuyinza genda omuwaabire oba mugobe mugobe so eyo muviireeyo ddala amaaso nakugamba ku mulundi guli tulina gateeka ku muntu ogwo ffe gwe twakola naye endagaano eyali ey'obuwandiike nga bakitaffe batukulembeddemu n'eyali ey'ebigambo ng'era bakitaffe batukulembeddemu oba ntegedde omuntu oyo nakugamba nti akyalinawo kacyansi katono ak'okutereeza bino byonna ebitambula ebigenda mu maaso ye Yoweri Kaguta Museveni oba ntegedde era nze neesunzeyo n'akaseera ow'ekitiibwa ennyo Yoweri Kaguta Museveni lwanaasisinkana ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne bannaffe bannakasaka kuba abamu bakyaliwo era bwe tulina okuteekako amaaso abiri tuyinza okuba nga bino bina tubiyogera naye nga byakkaanyizibwako nti bw'oliba osiibula oleka ng'otuziza mu mulembe gw'oboti naye nga ffe tuli eno tuleekaana naye nga ate nabamu ku bo babivumirira anti okuvumira kyenkugamba mukyayina mukyayina amaanyi n'obusobozi obugamba ku munnammwe ono ontegedde kuba mumanyi bye mwakkaanyaako mumuleete anti bagamba nti buli ayogerako yakwatibwa isebwe bigenda maaso bikubeerera bulungi muve kuli nefujjo lyo n'omwana lino just mula kano kaseera buseera ono ye bino agenda bikola ate agenda bikola Obote yabikolera emyaka egyawera 5 Amini yabikolera emyaka egyawera 2 kakati mula otoddamu nakumbuuza ku byoyo omuvubuka mu biveeko ebyo ako kadde ago mu nkola y'ebyokulembeza tugayita malala malifa kulaga nti nange enkola ki wendi obusibu okulembeza tebukyali ne bukola mu nsi yonna tebukyali ne bukola ne bugana North Korea mu dictatorship ezikyasinze ebyo tebukyali ne bikola ki ne bugenda Russia tebukyali ne bikola ebyo byali bya mirembe giri byabayitira baani era gye bafundikira yeeyo kati no mumuleke bambi toddamu na kumumbuuzaako oyo ebintu bye mubireka bikole bya budde nekye bitegeeza takimanyi kati mumuleke oyo naye kye tulina okukola gwe mukisa ogukubaddewo nti omwana ali ku kyalo ayonoona naye taata akyakola ki akyaliwo n'okumwembejja kiveewo endagaano y'okusenza abantu bano ku kyalo kyaffe twagikola na taata teyali yani teyali ya mwana ontegedde taata bw'anaaba gayadde ne bitambula nga bwe bityo ebitambudde era taata yajja okwejjusa tekyalo kikyawo kitabanguko wano okitegedde so sebo editabani ya chairman nga lyakutte stamp sebo wanza obutabaasala terigenda gikwatira emyaka gyonna era lijja gikwatirako awo ne bebikoneddeko stamp nze gina kati muzeyi nagimugjeeko ne bakoneddeko ku kutunda poloti n'ebibanja obukulembeze bwekyo kati bagende gumwe mwagula mpewo webibadde zinakuwa ekyokulabirako kyabayindi babawo ekyokulabirako abayindi n'abazungu abagumiikiriza mu apartheid eya South Africa bagenda nga babagobye naye bwe bagenda ne wani waffe Idi Amin bwabagoba bagenda era bagonda naye olwokuba nti ebintu byabwe baali babikole Allah tali azamanya nakugamba Mungu tali azamanya ntuyo za muntu tekisobokera ddala awo tewasobola kubeera dhuluma kasitoba ng'ekintu okikoleredde era tomenyekanga na muntu Mungu atakusasula mu kukikuddiza asasula oli mu kuba nti kimufaako kati abayindi bagenda ne baguma ne bagenda wakitegedde n'olwaleero gavumenti bwegize
twagala ebintu byaffe ne babaterawo n'akakiiko kalamba ke batuma custodian board mbuko kagenda kulabirira bintu by'abayindi we batali kati custodian board erabirira ebintu by'abayindi erabidde ebintu by'abayindi mpaka bye bakomyewo ne batandika kukwasa omu ku ki wano waaliwawo okitegedde kakati nabino ebigenda mu maaso omuntu oyinza okumusaba n'omugaa nti mugumiikirize ennaku zino lwanya otugamba nnyo ogumiikiriza obugumiikiriza ffe mu busiraamu batugamba nti aswaburu al miftahu al khair obugumiikiriza kyekisumuluzo ky'obulungi omuntu yenna kasita tagumiikiriza obulungi togenda bufuna oba ntegedde bino bye muliko olwaleero simanyi enfuga ey'amateeka simanyi ono bamuwamba wali bamuwamba bijja kubeera naye ate kyolina okuteeka mu bwongo obwo bijja tuuka biggwe ontegedde nti abantu badduka mu myaka gy'ekinaana ne bagenda e Tanzania ne bagenda wa ne bakola ki naye bamala ne bakola ki bamala ne badda ng'ate babaaniriza ng'abazira lwa bugumiikiriza so kati aswaburu obugumiikiriza bwa buli muntu bwe bugenda tutuusa ku buki ku buwanguzi bwonna Allah ateekawo okutuprovokinga mu mitima gyaffe n'ebyo ebintu byetulaba ng'ebitusoomooza tubirabe nga atadde ku minzaani judgment ki gyetukola ki gye tugenda okukola mu kaseera era ensonga lwaki nakugamba Mayanja ebbanga ngo oyagala okutendwe afuna ebintu bibiri obimanyi ekisooka ssente biri byali birala biri byali byabukkiriza naye kati bino bya buntu bulamu biri binagamba byabukkiriza ngo oyagala okumanya obukkiriza bw'omuntu naye kati ebbanga ngo oyagala okumanya obuntu bulamu obw'omuntu Katonda nga muwadde ebintu bimeka bibiri akaseera wafunidde okusomoozebwa ne wamuweredde essanyu gwe kimanyi nti abantu bangi bakola omukolo ne gumunyumira naazina ku bukono erabira nti kuliko abako ntera okubalaba abasajja mu makanzu naazina empere mu lujja lw'abandi ekanzu nedda waggulu bamugamba Nazaala yatudde mu tenti eri mutusonyiwe embaga nti ebadde enyumya ennyo kati abo bagayita masanyu okitegeedde deni okugezesebwa enkwata gy'okukuttemu kukulaga obuntu bulamu era bajjajjaffe abaali wano nga Amin n'Obote ebintu bibasobako bino bye twogera babyogera bagamba era eno statement president mukama waffe gye yakoze bagyogera eriwa Obote yayita enkiiko ebiseera ebizaali ez'abataka ez'abaaki ng'ekiwamba abantu bamwetanga pandagaali pandagaali afuuse pandagaali era Obote n'akola statement mu bantu nagaya byempulira ebyo nabalimba terikiwamba abantu tubakwata nga bazize emisango era gye bali mu kasitode zaffe eza gavumenti teyabyogera naye nga byali bituufu gwosuubira olw'okuba oyogedde abantu ne basirika kitegeeza nti kyeyogedde kyekituufu ate wandifunda ne bana bakuwakanyirizzaawo ti leka Kamayanja kyeyogedde kiki ofundako naabo naye bano ng'oyogedde n'obalimba bonna ne bakuba emimiro ne bagamba kale era ne bavaawo nga baseka nga beewa ne haaga babulabe nnyo okusinga abakuwakanyiza so bannansi kye tuyinza okubagamba tubeere bagumiikiriza tugumiikirize gye tuvudde ku Anita Amongo nti watugambye nti yasa okuteeseganya ne Mwami Museveni era byonna ne biggwa naye waliwo abalala abali ku mugongo gwe Chris Obole ne ttiimu ye ate olwo n'abasuubirwa ennyo Mwami Mpuuga asongeddwamu nnyo olunwe bonna bajja kubata kyo kijje ku nze ne bana basiba omwaka gumu bajja bakola ki bajja kubata mpozi tunaaba tulabye ekyamagero tunaaba tulabye ekyamagero bwe bana bati babatadde be bagenda okubeera saddaaka y'ababbi abaze babba mu gavumenti eno naye nga bajja kubata era ne bino byolaba bye bagamba tumuleeta mu kkooti ate kati mutulinde mutujja ne betutereeza bakyali mu kubala babala situation kikulu nnyo okubala political ground ey'omukyalo eno naddala mu region gyakola ki mu region gyava walaba abataka nga bavaayo ne mukulembeze wabwe ow'ennono ne bajja kati ebyo byonna mu mbeera obala naye ate n'ekibi ekirimu
ye muntu gwe mumaze okumalisinga ne mu blackmailing nti mubbi ate ne mutamutwala mu kkooti kati ekitaasa ate Anita Amongo ekimutaasa olwaleero kutwalibwa mu kkooti asibweyo akaseera babiri bano kyekibaleka nga bonna basurvivinze nga gwe yaleeta amaanyi ngenda kufiira ku babbi nga nawe otulazeeko nti awo omukazi yamusibayo ng'ate naye akoze eki ensonga zazimaliriza so temukisuubira nti yabadde olunaabeera awo nga bagira nga bamujjako bamuggyeko ng'enkya bamuta bano balina okulaga nti akakona ak'amateeka yadde kavundu naye era kakyasobola okuwenyeggera ne kabaako kye kakola ontegedde oba kati ekimutaasa okubeera safe kugenda mu kooti atuuke mu kooti ewulire omusango gwe bamusibeyo akaseera kebanaaba bakoze eki kebanaaba bamusibyeyo nti akaseera katuuka ba IAGG ne banoonyereza ku Professor Gilbert Bukenya bakapitaani Michael Mukula ne Jim Muhwezi ne baani naye ebiseera byatuuka nga Gilbert Bukenya nga bibaali bamaze okumwanika byonna bibaali bamaze okulaga ensi ng'ekimutaasa kumusibamu ne gavumenti esigale ngeraga nti weeri era ne bamusibamu ontegedde akaseera katono nnyo ne bakola ki ne bamuta kati bonna ne balaga nti batambulira ku peegi egi ku peegi emu bano abantu baga nti kasita omusajja waffe bamutadde awo eŋŋoma nekola ki n'enyooka n'aba gavumenti nga balaga nti mutulaba mmwe waliwo twasibye abadde vice president omulamba muddemu mubbe abalala ne babba eza gave okitegedde so bonna abali mu gavumenti bakimanyi bulungi nti ono political threat gye bazannya okitegedde naye tebali ku nkola ya kulongoosa buli bwanguzi okuggwa muki okuggwa mu ggwanga lino so katumusabire Mungu amusaasire akole byana bakoze byana bamusoboseza Allah naye nga bajja muta Salongeri Lukwago agambye nti Mulago yamalayo wiiki namba abakugu ne balagira nti tebalina busobozi kumujjanjaba era Dr. Byanyima era Dr. Byanyima mu bbaluwa gye yawandiise abazudde ng'alina endwadde enzibu ennyo ziri 5 ezimutawaanya nga singa tafuna bujjanjabi obwamangu obulamu bwe buli mu matigga. Lukwago okwogera bino abadde ku Zoom sinzidde ku Zoom mu kooti naye abadde ku Zoom n'ayogera ebyo era n'agamba nti asemberedde entaana nenaga nti kijja kumuluma nnyo singa afiira mu bulumi so nga kyasaba kwe kuddiriza asobole okufa obulungi nga tafiiridde mu bulumi byebigambo bya Lukwago kyokka ate neyamukwata CDF yalaga nti simweteefuteefu kumuta ki ekigenda mu maaso mu ggwanga Allah tusaasire mayanja naye eggwanga lino President Museveni yatukola ekintu n'asooka yonoona buli institution yonna eyanditereezezza ebisoba kubanga teri nsi esobola kulaba nkwatibwa Lukwago gye yakwatibwamu ng'ensi eyo erimu bannaddiini bakyali active ng'ensi eyo erimu ba cultural leader bakyali active ng'ensi eyo erimu ba senior citizen bakyali active ne batunuulira ekikolwa ekifaanaganako bwe kityo n'okutuuka olwaliro nga tebafulumyangawo yadde akawandiiko ontegedde Katikkiro Charles Peter Mayiga yamukyalirako mu makage n'abako ensonga kirala ekyo kirala tuba twetaaga statement ennene eyawaki eyawamu ng'evudde mu cultural leaders evudde mu kitongole kyaffe kinta Religious Council evudde mu senior citizen kubanga weebali ontegedde nga mukimanyi bulungi nti Lukwago ono bamukutte kibwatukira bintu bya kiyaaye ontegedde ekyokubiri abadde ayina ebintu bingi kubanga Lukwago si muntu wa bulijjo ontegedde kakati naye bwe kibeera nga institution zonna ezo zisirise nga buli akyogerako bw'aba munnaddiini ng'akyogereddeko mu kereziya nga naye ayita mu ngero bw'aba seekanga nze ng'akyogeddeko ku muzikiti nga naye ayita bbali okitegedde bwe babeera aba senior citizen mu ggwanga nga bo basirikidde ddala nja kwesa olulimi olugamba nti buli omu agumye munne mu kaseera kano buli muntu agumye munne naye nga kyenyinza okusaba gavumenti
omusajja bandimutadde omusajja bandimutadde kubanga n'abaamukwata bwe babeera nga bakeera ku makya ne basaba zobola nze manja nakugamba zimanja nakugamba mulimu abantu ekintu kino mpozi oli mu katoliki ate wamwe mulina ebizibu wamwe mulina obuzibu bunene nnyo bwe buliwa wamwe mulina akasengejja ke mwakola naye akasengejja ako temukagoberera mulina akasengejja k'abantu kanyumira nnyo bagamba bwe kiri ojja kumpa bulamu bagamba father bw'amala okugaba omukisa bakwita mukisa oba bw'amala okusoma mu misa ng'eri kumpi oba kuggwa makkati awo ne balangirira paati ey'okusembera bakwita kusembera tosaba mayanja omukisa guweebwa nga emisa yonna ewedde kusembera byonna nga biwedde omukisa gwe gusembayo nga nemufuluma kati ngamba okusembera osembera mayanja sembera mayanja layira natera mayanja layira mu kamera wano natera okusembera kati mu kereziya bamanya sinatereeza kati mu kereziya bamanya nti abantu bangi abalinga ggwe abatasembera nze nkomyawo kati akanyomero akanyumiramu kagamba balangirira ngesaala weyokusembera ekoze eki etuuse omukristu eyetegese obulungi eyeteeseteese obuki obulungi omanyi ekitegeeza ekyo kali naliko lumu mu mukolo father n'alangirira ekintu ekyo bali balina bwe bamaze okugatta nti omukristu eyeteeseteese obulungi manja ko nakakasa nti ensi enejjudde abakafi eyeteeseteese obulungi mayanja eyeteeseteese obulungi ye muntu nga talina bbala lyonna nga obufumbo bwo ng'oli mugatte ate waba mulimba nga mulimba ng'ensi yonna ekimanyi nti rajulun omusajja oyo mulimba oba omukyalo oyo muyaaye naye kyembadde nkugirayo ye omukolo naguliko nga ntuddewo enti era okala bagamba eyeteeseteese obulungi kwolwo nakakasa nti ensi eno ekyama kyo kiterese mwoyo gwo waliwo yali teeteeseteese bulungi yayimuka embaga yaliko abantu ng'enkumi ezi ate kwawerako abiri abeeteeseteese ng'abasigadde bonna bakafiiri tebayimuka ate ekyasinga kira okunewuunyisa abasinga okujja bali beeteeseteese nga baana basomero jjukira omwana senior 1 P7 senior 2 taloganga ku mujja we tafuwanga ku mmindi mukitegedde tanaba kwesiba nsiriba mu kiwato anegera okuba layini yonna ng'ejjuddeko baki kati ate neewalala ku bantu abakulu ng'abajjawo bamanyi bakadde myaka 73 81 97 bonna nga abazisaidde no babulayo emyaka mitono nnyo 23 okufa kati ng'abasigadde bonna abali banyumidde mu masuuti bahonale bwaliwo yasito kugenda nga bahonale bwaliwo yeteeseteese n'omu nga tebanatereeza nsonga nga baminisita bonna tebeeteeseteese era basigala batudde okitegeera mbulira mu abo kati ensi eno bweti weeyimiridde kati nze okuvola wendaba omuntu nga mu nkulembeze ng'ali ku media center alimba si kyawakanya manya omusajja mumuleke teyeteeseteese oyo kubanga ne mukereziya takola ki tasembera kati omuntu nga mukereziya tasembera mumwesiga mutane mu obwa minisita oba obwemupi oba ntegedde mukereziya tasembera fe mu busiraamu bwe tosala tetukulonda tosobola okuba nga oli musiraamu nga tosala n'enkutiikinga wooliramu katonda olukwe kati olwonza agenda okujja nkulonde oba ntegedde kali nawe mulinamu ensobi omuntu nga tasembera mwene mumuwa obuvunaanyizibwa okitegedde abeere MP wammwe abeere minisita balina minisita gwe bangambye babyadde bituufu mbwe yakozeseza ebitabo 2 mu kulayira oba mbwe yali alayira ku bwemupi yakozesa Quran kati ate mbwe yadde alayira nga bamuwadde wa minisita yakozesa bayibuli omuyaayi naye nendowooza biryoke kubanga katonda y'omu kubanga bwaba teyakozeseza nsiriba
ngakozesa Bible eri Quran nze ndowooza oyo mukuloga teri amusinga oyo mukuloga ayayaya baibe nakugamba naye ekintu ekyo bakikyuseemu bane byafuzi tebadda mukwata Quran na Bible abajesonyiwe kubanga bwe babeera balayira nti aisweya balayira kukuuma ki kukuuma constitution bwe balayirira kyolayira okukuuma tekyotadde wansi n'okwatamu Bible ne bamala ne bagikwata nedda ssebo ku bintu bye bakola bano tekyali ayina yadde obusobozi obukwata Quran alayiriremu bayaaye bakafiiri okitegedde kati ekikulisa Quran ogikwate eddala kyekyaki amma nze era nsuggestinga nyina MP wange gwe natumye bakole etteeka balikyuseemu buli agenda ng'okulayira nga politician akwatenga constitution kuba gyalayira okukuuma ate yo bagimanyiira kyebaagala kyebakola ki kyebagikola Quran mugyesonyiire ddala kubanga olwaleero Lukwago ng'ali mu bintu ebifaanagana bwe bityo mulamuzi ki mu Uganda muno eyasoma amateeka atakimanyi nti omusajja bamulanga bwereere manje mbuuza gwe muwabi ki owa gavumenti gobakubira essimu lemu nga tukuleetedde gundi awo sala amagezi omutugulyeko ekisango tunaabiraba enkya can you imagine nti tumukuleetedde seeka kamyuka sala amagezi noonyayo ekisango kyonna kyokola ki kyomugulako kinoonyenoonye yaawo nga bamugulako omusango ntumubuna n'omusango gw'obutakola lugambo otegedde nga n'ensi erimu abantu abagunjufu abantu abategeevu bonna nga bazinga emiki nga bazinga emikono bwe bati okitegedde so mubigenda maaso mu nsi njagala bimaliza nga nsaba pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mukama waffe ebigenda mu maaso yadde batuga ebitambula bulungi naye nayo nkakasa ekituufu okimanyi oluusi naawe oli mutonde tukakasa nti gwe omu ku batonde nga ffe kati ate omutonde ebintu bingi bisobola omukola ki okumuzitowako n'avaayo nayogera ekimutaasa ku ssaawa eyo naye nga naye ekituufu akikola ki akimanyi ekisinga okuba ekyebbeeyi ate nga kikulu omutima gwo kwekukkiriza nti ekigenda mu maaso si kirungi community n'ogiraga nti ekigenda mu maaso kirungi naye ate n'oddayo n'otuula n'odisikasinga n'omutima gwo kubanga gwe gukuba ekituufu n'osala amagezi nti byolaba ebyo omutima gwo gwe biraba ebitatambula bulungi osobola okutuula ne banno 3-5 ne mubigonjoola era ne mubimalawo naye kasita onaalimbisa akamwa n'omutima gwo n'ogulimba njagala mayanja okutegeeza nti n'abaasooka ebyo bye baakola baalimbisa emimwa gyabwe ne balimbisa emitima gyabwe ne bategeeza n'abali babalinaanye nabo balimbireko nabo ne bajja ne balimba naye wallahi ekyenjagala okutegeeza tebaafuna buwanguzi bonna abaalimba ne be baalimbisa bonna abaafundikira badduka misinde ontegedde togezangako mayanja n'olimba omutima gwo oba omwoyo gwo bw'owuliranga ng'ekintu omwoyo gwe kikugamba kino mayanja ky'obeera okola tobangako omulala gwe weebuuza kikole ekyo ky'oba okola okitegedde kubanga Allah tukolera emitima egyo nga ye kompyuta yesengejja terimba erimba gwagikozesezza nga gwayagala erimbe naye ng'era ensonga kife mu Busiraamu batugamba nti alharamu bayin wa halali bayin ekintu ekirungi omuntu kyakola kibeera kyeyolefu mu ye ontegedde oyinza okuvayo n'ogamba omukyalo oyo wallahi teri kintu kyenjagala mu nsi muno nga mukyalo oyo naye ng'omutima gwo kumanyi bulungi nti naye ekiro mweweereza zi message nga nkambwe ontegedde naliko ku mukolo gumu omusajja yali ku mukolo ku mbaga bamuyita ku mukolo omusajja wamaanyi mu Kampala wano mugagga kati nga mukyala we yanoba akati ne bamugamba nakubira mukyala we yanoba naye lwaki bampise ku mukolo naye ojjomperekereko nange kuba kati abantu ba bulijjo bino ebyaffe tebabikola ki tebabimanyi ate kaadi eyita babiri ate omukolo gwa mutabani waffe omumanyi ffe tumukuzizza wa mu maka omwana akulidde wano anaatulaba atya nga neesumbudde bwantoogo ngenze kuki kuti kula obulungi bw'omukolo gw'omwana oyo olwokuba ffe tumukuzizza mbadde nkusaba gye tugende
okitegedde Yes. bambi omukyala bamanya abakyala banafu ba myoyo naye basonyiwa mangu ye n'agamba kale ngenda kujja n'ajja ku mukolo n'atuula wali omwami n'atuula eno omukolo ne kugenda muki mu maaso kakati akaseera ne katuuka ak'abantu abakuzizza omugole omusajja ne bawa omusajja omuzindaalo abeeko n'obugambo bwabawa omusajja omugole kyava agamba basebo ne bannyabo njogera ebigambo bino nga n'amaziga gampitamu kubanga siyinza kubaako kintu kyonna kyenjogera ku Steven ono nga mukyala wange tazza wano mukyala wange asooka jje wano amuyiseyo najja zinyagala obategeeza ebirungi byenfunye mu mukazi ono era ngonjagaza obulamu oneddembe omukwateko era nasooka ayogera eddakiika nga 5 ng'ayogerako ki tewali kiri baawula era ekiri twawula katandika okukubira bali abagole abasomika era njagala okuume munno munywerere mu bufumbo nga nange bwe mulaba bwenywezezza maama wammwe ono kubanga bwe mukulidde okitegedde temutulabangako nga twesonzeemu temutulabangako nga twevumye era omukyalo ono bakyalamu omusajja n'alangira ojjukizza omusajja bwe yali mu kiga nalaba katambi awo n'agamba mukoddomi we nga bali mu kuyinja n'agamba nti muwala wange ono omulaba maama we nga bwakumuuka naye bwakumuuka abantu ne bazikubamu ne zaaka nagamba naye omusajja kikyatukoze kati omuwanda yamutegeera atya okitegeera naye ebyo byonna obyogera omukolo abantu ne bakuba enduulu ne bakuba engalo naye abakuli arawundi beekuba bwama ontegedde ayi okimanyi nti amaze ne wiikisi 3 nga taliiyo okimanyi n'okujja ku mukolo yavudde waabwe ekiboga okimanyi kati n'abaana babatwala wasenga awaabwe gye bava ogenda ku ssomero naye ng'aboogera ebyo mu kukuba enduulu babaddemmo okitegedde so kati n'abaana abali mu bukulembeze tubagamba nti alharamu bayin wa halali bayin ebirungi byonna bye munaaba mukoze mu nsi bijja kubeera byeyolefu mu bantu era abantu bajja kubijulizanga naye temweyibaala n'ebibi bye munaaba mukoze mu bantu bijja kubeera bayini bijja kubeera byeyolefu mu bantu bajja kubijulizanga either we muli oba temuliiwo bijja ku happeninga mu bulungi bwabyo oba mu buki mu bubi bwabyo ontegedde kutegedde bulungi nti olwaleero abantu tosobola kubeera ku mukolo oba ku TV oba ku radio oba ku ki n'omala wiiki nga tofunye muntu ayogera ku birungi amini byakolera ggwanga lino byogerwa byali bayiro ontegedde naye ate bw'okompiyalinga ebirungi amini n'obote bye baakola nti obote yali alina okusobola okuweebwa ne credit nti kubanga ate yali revolutiona n'ensi eno efunye independence bagiteeka mu ngalo ze oyo twandibadde olwaleero nga wetubeeranga n'olunaku lwe bayita obotedde nga n'abaana tebasoma n'abakazi tebafumba nga tujjukira omusajja yatujja mu mikono gy'abazungu ne tufuna obwetwaze naye olw'ebibi bye yakola byayonoona ne ligase gye twandibadde tumuwanga ekyokusiima ebirungi byayonooneka ebirungi byonna byafiira mu kaseera akatono ontegedde kati amini najja wano yalinga ddwa n'akola ebintu ebitonotono ebyali birabika olwaliro buli muntu okuleka nga alina bukyayi naye era buli muntu abijuliza kati alharamu bayin wa halali bayin ebirungi byonna abali mu buyinza mu bikole bijja ku happeninga n'ebibi byonna ebinaabikoleddwa oba mu bibisa oba mu byeganya oba mu bikoze mutya bijja kutuuka ekiseera bihappeninge Allah wanaaba atuwangazizza. Okay, kale toyanza nnyo toyanzeege njagala kujjukiza ensonga zino wammanga eddagala erigoba omuntu ku mwenge n'essigala weeriri bannange mwebale nnyo sheeya abantu balwadde mwenge n'essigala mbadde nzijawulo n'omukyala nkubiddeko awo nengenda kugeziganya naye nga mmaliriza nga naye eri ensonga ze zimu mwenge n'essigala abantu baggwawo atekinsinza okulabamu lwaki abantu babawanga lye Bulaaya banywa nnyo omwenge ennyo n'essigala by the way n'essigala abantu babawanga lye Bulaaya Germany America Bungereza anti obutiti batamivu bazibu obutiti abamu n'ebirowoozo bingi kati omuntu abeerawo yekka nti wana emirimu mitono
emirimu bakola naye n'ekiwuubalo kingi lwe baba bawummudde kati beekanga nga bagingidde mu mbeera eyo yokwagala okunywa omwenge okwemalako ebirowoozo n'ebirala. Ate baana bato kye nalabye kwesimunga mwana muto muvubuka myaka 23 omwenge gugenda kumutta. So n'olw'ensonga eyo bannange njagala kubakubiriza eddagala weeriri erigo omuntu omwenge n'essigala. So n'olw'ensonga eyo tubasaba tubakubiriza tubagamba nti eddagala likyaliwo mujje abantu bajjanjabwe. Salamu Sipre nayo weeri nnyo nayo weeri nnyo abantu bagijjumbidde nnyo. Kale n'olw'ensonga eyo nayo mu dduka Bunnambiro bwe tonnaba kugifuna kangu nnyo otambula nako naye mu kugoba amasitaani n'amaloga aga nti vivi kye lyamukolera abakyala bugoba mugobe kabuliriro vivi yalifunamu ekyomugaso yibulo oyo nalikozesaako tokiza kulanga kintu nga tabu yagamba atya ebyomukisenge tebyogerwa. Kale ne abasalamu bakuletedde basheeke abakugu mu ndwadde z'eddogo n'amajinni ate nga bagamba eddogo erita emirimu, eddogo erita obufumbo, eddogo erya buli kika. Bagamba nti no bwe bali kati okufuna obujjanjabi obwo bwonna n'obulala n'okwebuuza ku nsonga yonna kuba ku 07008 94 21 45 07008 94 21 oba okunoonya ku nze kennyini nemba kutuusako obujjanjabi obwo ne tuba nga tutambula bulungi. Kale tweyanza nnyo tweyanzeege. Jeffrey Mayanja yenze mbadde ne Sheikh Tammy akamyuka tukwagaliza kaseera akalungi weeraba. Munnayuganda tukwaniriza mu kimbo wa Research King and Training Center mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okwejjanjaba endwadde nnyingi nnyo zitawaanya abantu. Omwaka guno ng'abakimbo wa Research King and Training Center twabaleetera ebintu bingi nnyo. Tuyina ebyuma ng'oli abadde nti n'amagulu galuma omugongo guluma oli agamba mbuno system y'amagumba gange tegatambula bulungi nnyo omwami nti n'amaanyi gakendeera sikyatambula bulungi nnyo mu kisenge enseke zange zazibikira nfuyisa mulimu kabayina obuzibu bwa prostate ennaku zino abasinga obungi mulimu kabayina sukaali oli nabeera ne sukaali type 1 oba olusi type 2 mulimu ko sukaali ya controlling bw'amangu. Tulina sabbuuni ono wabeeru mulungi ddala era wa turmeric mmwe n'abayinako kenkovu abantu bw'obeera nga mweru kigenderere nnyo bw'obeera nga oli mweru osobola okubeera nti n'okozesa kano bw'obeera nga oli muddugavu osobola okukozesa oyiro waffe ono nabeera nga akuyambye. Tulina ekyogo ky'emikisa ekyo kisobola kuvaawo nga sikyogeddeeko. Abantu abatawanyizibwa nti no siweebwa siganja abagadde family planning ey'ekiganda abayina pressure abayina sukaali naye ekyogo ky'emikisa gwe wenna nti siweebwa obulamu bwange bwonna bubadde mu bbato ngenza okusaba emirimu ngezezaako okwagala okugenda ebweru byonna byagaana jangu otutuukirire ng'abakimbo wa Research King and Training Center wetuli ewakaliga tuli wano Mengo opposite Lubiri SS bw'ova ku Lubiri SS obanga aserengeta ku katono awo boisa kusoti TV ejja kubanga otulaba. Munnayuganda w'otudde toyugana sooka enkunyumiza omulanzi Jafari Senkubuga asangibwa ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe azze okukukolera ku mbeera embi ekulemeddeko ebintu byo byete bulungi ng'erigenda eddamba. Omulanzi Jafari Senkubuge Omukama Katonda gwe yattululako amaanyi ag'ekisalaziba nga gwalina ebirooto eby'omuddiringanwa by'otategeera va mu kwesumagga dduka za wakayiba ku lusozi Lusaali mu Kyaggwe. Omulanzi Jafari akunnyonnyola akawonvu n'akagga ate ng'okukukebera kwa bwereere kubanga naye ekirabo Omukama teyakimusabaako yadde ennusu naawe alina ebizibu nga biva ku majinni emizimu embeera embi eya buli ngeri mutwalire omugugu gwa kutikkule gwe weefunira oluserese tokkalire obubaka buno nga bukukutteko kwatalidda mukono wa ntono oviremu ku siteegi y'e Nakisunga aba bodaboda bakutuuse nga gwava e Kampala ne bookwata eryato ku mwala eggaba ne likugobya ekisinsa oba ebule n'obuuza aba bodaboda ojja kuba butoola n'omulanzi Jafari. Oyinza n'okusooka okumanya ebikukwatako nga tonnagendayo ku bwereere ng'oweereza ekirooto kyo ku nnamba gy'olaba. Oyinza n'okukuba ku ssimu eno endala awo omulanzi Jafari Senkubuge ye n'oba ng'omukwasizza kibyago kuserengeta mu Kulubagga.